Además de no en el sueño que amo. Yo ya no sé ya. Ameina, naigaga peruse. Nganso mira ku mafubira primary school. P7. Abana, abawala, febizubunga byetu bitamu kakati nganze. Kakati nga bwendi. Saba abasomesa batuyambe basobola okutegeera obanga embeera d'abawala basobola okuditegeera kubanga abasomesa abandi basobola okubanga nga tibaditegeera. Abaana abawala bonabona tukole ki tugume tusome tusobole okuyamba eiwanga lyaife mu maiso kubanga kati Katonda naaliwo era asobola okukola ki okutuyamba tulina oguma tusobole okubaawo nga titutya nga bwendi kusoma tusobole okubaawo nga tusoma tutuuke mu maiso tuyambeku abantu abatusinga obukulu n'abo abali kwidde okubaawo.